Entiisa ebutikidde abatuuze b'e Kanyogoga mu ggombolola y'ekiseka mu disitulikiti y'e Rwengo abantu ab'ettima bwe basse omugenyi wa Reverend John Kalagiro nga ye Kahakanyi James ow'emyaka 59 omulambo gwe ne bagusuula mu ffaamu. Omugenzi abadde ava mu bitundu by'Eryantonde wabula olw'okusanga nga Reverend Kalagiro taliiwo nga yagenda bweru wa ggwanga okujjanjabibwa kwe kusala waagira anyumyamu ne mutabani we akola obwa manager mu ffaamu eno. Kye tulowooza nti oba omusajja baamulabye ng'ayinamu n'akasente kubanga baamwambudde n'empale ne bagimujjamu. Kigambibwa nti ekimuviiriddeko okubanga ava mu bulamu bw'ensi eno tekugenda mmusiriza wamuliraanwa we. Poliisi y'Embirizi ng'eyambibwako eya Kiseka ne Kiwangala zisanze akaseera akazibu okuzuula abatemu abasse omugenzi olw'omulambo okusiigibwako ebyawongo ebyefaananyiriza ebbumba. Fenna tuli mu kutya era tukivumirira kyalibadde tekiddamu kubanga ddala mutuufu eggombolola y'Ekiseka ye mabegako wali twafuna omuntu eyattibwa omukya omuwala eyattibwa ekyamaganda wali wansi mu kibira ayinawe yagidde mu lugabiro ng'agenze kunona ente tugende tutuuke bwetusanga lugabiro weziri tumanye teyakomyo. Wano batumizza embwa endala okuva e Kaliisizo. Embwa esibidde mu maka ga Ssebatta Batesto ow'emyaka 29 bw'etyo n'esibira ku kitanda kye n'ewummula. Mukyala wa Ssebatta nga ye Nakajubi Jane asangiddwa maka gano atemye omulanga nga wakanira ba Ssebatta nga bwe bamuwaayira kuba tasobola kutta muntu. Nange muntwale wa muntwale nange muntwale n'abaana bange babiri. Nange muntwale n'abaana bange aba babiri sisigala wano. Ssebatta kukunuddwa mu katawuni k'Ekiseka gy'abadde yeekukumye bw'atyo n'atwalibwa ku poliisi y'e Rwengo abitebye. Akulira poliisi y'e Kiwangala ASP Emron Simon Peter ategeeza ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. And this kind of act is really very, very bad. And therefore, I beseech the community to respect human life. N'ekikanga bakibuutikidde abatuuze ku kyalo Nakalanda mu ggombolola y'Empatta mu disitulikiti ey'e Mukono abatemu bwe balumbye Namukadde Justin Zamukunda Nfagayola ow'emyaka 85 ne bamutematema ne bamutta. Abatemu olwamaze okumutta ebimu ku bikunta bye ne babisuula mu kkubo era abatuuze be twogeddeko nabo balaze okutya eri munnaabwe yatemuddwa mu bukambwe. Omuntu gwe mwabadde naye akawungeezi okubasaawa eno ng'abagamba nti omuntu baamutidde mu nnyumba kiba kyewuunyisa. Waliwo omu gwe baatemera wali Empatta gwe battira Empatta gwe twasanga mu nnyumba era nga bamusse. Waliwo omulala gwe twasanga mu kitooga eyo nga ziri mu kkubo omwo. Engoye zoomu ebikunta byolabika nti bikunta bye naye tetunekakasa kiddala bibye. Oluvannyuma poliisi etuuse n'embwa yaayo ekonga olusu n'etandika okwekebejja ekifo kyonna era ng'egoberedde olusu paka munda mu maka ga ssentebe wa NRM ku kyalo kino Lukolongolo Nadi era esibidde mu kisenge ku buliri. Wakati mu kwaza amaka gano mukyala wa ssentebe wa NRM Naluze Bridget ategeeza nti kirabika omutemo yayingidde mu nju yaabwe ng'ali mu kiyungu afumba. Ife twabadde eno nga tuli mu kufumba kati tetwategeddaani muntu oba yazze n'akola ki kuba enzigi ezisinga omu zona zona zaafa kati tetwakoze ki tetwagizeko nti oba tuggale ennyumba. Kubanga ne banneiba abali abo nawe tubabuuza bagateri yawulidde ku nduulu kati tumanyi oba omuntu yazze n'asooka kumukwata mu bulago n'atuga butuzi. Naye ng'olukongoolo luli ku famiri eyo yadde yakamala ebbanga kiseeranuza kya mwezi nga etaano. David Musika Lyankolo yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.